Olaba ensobi z'abalala naye ng'ensobi za mutabani wo toziraba. Sijja kuvuma kuba kati nina obuyinza obukuvuma ne nkuwe mula we mula ne nkussa wali but sisobola. Kuba mmanyi ensobi esigala nsobi nakuvuma nakuyisaamu amaaso era nakati nkyeto nansaba Allah ansonyiwe. Ne maama wa Sefuko. Nga olaba ensobi z'abalala. Tukusaba maama. Olabe ku nsobi za mutabani wo. Sefuko yavuma maama wange era siri kyekyerabira mu mutima. Naamuwemula. Nange ne nzira ku ggwe ne nkuvuma. Naye tewalaba nsobi za mutabani wo. Ate tewamubuulirira n'omuwaana. Omwana wange nga we yasoma eddiini. Omwana wange nga we yakola ki. Golooza lwaki yagwa kabenje. Golooza lwaki Sefuko yali yagwa kabenje. Munzi jamu sente ku polisi. Nkwata miliyoni emu almost n'ekitundu n'enjibawa. Se ebisinga tufuna ebizibu mu nsi muneno ne tutalowooza biki bye twakola bannaffe. Nye ate ffe ne tutunuulira biki bye batukola. Sijja kwogera bingi. Ne maama wa Sefuko kye njagala okugamba nga olaba ensobi z'abalala nga boogedde ku mwana wo naawe buulirira omwana wo nze ayinza obba kyeyankola yakinkola ne siwondera naye abantu bakuuma obusungu ku mitima abantu bakuuma obusungu ku mitima naye nasirika nga kinuma ne ngamba omuvubuka eyakwata essimu n'avuma maama wange n'amuwemula. Maama wa Sefuko tewalaba vidiyo eyo nga Sefuko avuma maama wange. Gwe tewagiraba. Naye ate gwe walaba yange nga nze nvuma ye nga nvuma gwe. Naye gwe bye yakola owange. Oyo omwana wo akwata abawala n'abambula. N'afulumya obusolo ebweru. Tobiraba. Ate n'omuwaana. Naye insha.